Bannayuganda bannange mbalamusizza mwenna gye muli. Kansubire muli bulungi, mugyebala emirimu gye mukola mwenna. Nsooka okusaasira abantu mwenna abafiiriddwako abantu baabwe, n'abo ababuziddwawo abantu baabwe nga tebamanyi muntu we gye yali, tebamanyi muntu we gye bamusibidde. Otambudde ogenze ku poliisi onoonya omuntu otomulaba. Ofunye ebizibu byonna eby'entiisa, naye ng'ebizibu ebyo bisobola okumalibwawo gavumenti, naye essaawa zino teri ayamba. Tuusa okusaasira mwenna abayise mu mbeera eyo. Ngimanyi mbeera nzibu nnyo. Omanyi omuntu wa wansi, gavumenti y'abannakyemalira ffe beezannyirako ddala abatalina bwogerero. Ffe tufuuka ssaddaaka zaabwe gye bali. Bw'aba baagala okuyiwa omusaayi bateekawo embeera. Ng'omuntu wa wansi oba bakukubye essasi oba bakumenya okugulu, naye nga ddiru yaabwe eba ewedde. Ffe baatufuula kyakuzannyirako, kubanga omuntu wa wansi naye banaaba bakukubye essasi nga bakumenya okugulu, tojja kusasulwa. Ng'ate omugagga ye bamutuusaako obuvune. Oluusi nno ye basobola okugenda mu kkooti n'amerako n'asobola okukola ki? Okufuna ssente. Kyekyo kyonna kyonna kiva ku bukulembeze. Ne bannayuganda tubadde tuzibye amaaso nga buli kimu tetumanyi mukulembeze kyalina kukola, mukulembeze kyatalina kukola. Kiraba omukulembeze gwe tulina essaawa zino talimbye neeyamyo, alimbye buli kimu. Ekisooka yalimba abantu nti aleeta mirembe. Ekisooka yagamba abantu nti tazze kufuga. Obuyinza ayagala kubukwasa ba civilian. Ate omusajja yali mugezi nnyo n'amanya nti ebintu byonna bye yayogera banne baabiwulira. Era bwe yava mu nsiko bonna olwedde yali abatadde mu black book ye. Yagenda atta omu ku omu, abaawo nabo ne basobola okudduka. Kyemuvudde mulaba ng'essaawa zino tayagala muntu amanyi bya lutalo, ayogera ku history abaddewo. Abo bonna agenza abanyiga mpola. Naye nga ye abadde mugezi nnyo. Nze kye mbagamba buli lunaku nti Museveni abadde mugezi nnyo. Emisana aseka, naye ekiro akutta tomanyi. Olaba ne bw'aba akuwadde ssente wano emisana ng'ensi eraba, ekiro bakutta ne bagamba wagudde mu batemu. Naye bannayuganda batono abamukkiririzaamu. Abasinga bagamba musajja mulungi. Abadde mulungi kubanga mubadde temumumanyi kalaze entuufu. Naye nga kwo okutta akumanyi, bakumanyi. Era essaawa zino gavumenti ya Museveni ekibonerezo kyerina ekisembayo kyakutta, kutulugunya na kutta. Kyemudde mulaba nga Abaganda baffe bangi bababuzizzaawo, babakutte, babookyezza paasi, babakubisizza amasannyalaze, babayiye ebintu mu maaso, babakoze buli kimu kyonna ky'otasuubira na kukkiriza. Ne bannange nsaba bannayuganda ku luno omulundi guno, bwe tubeera abangi ekintu kisoboka, tebeerayo abalimba. Nti tutuludde nga nze nonda gundi, naye omusajja n'amala n'abba. Ebyo ebintu bibadde batuzannyira nnyo ku bwongo. Gwe munnayuganda essaawa zino bw'oba olonze akalulu ko, katwale nti no ke kalina okutuusa ku kintu ky'oyagala. Kubanga luli abadde n'obukodyo bungi, nga bw'amala okukola emivuyo gye nga bagamba mugende mu kkooti, nateekawo kkooti. Eyo nno gy'abadde akubira abantu, gy'abadde amaliramu abantu amaanyi. Buli kitongole kyalaba ekimutaasa akyogerera okukamala. Omanya ate alina babbulooka be aboogerera ebitongole. Era mujja kubawulira wano. Mwe musabe bulamu. Kuno okulonda kwe tugendamu okwa 2021.
Katonda anaba ayambye ne watabeerawo nnyo kavuyo okugira ojja kuwulira nga babbulooka be bavaayo bw'oba wakanya mugende mu kkooti banaye bannayuganda mbabuulira akantu ako kabbisizzaako abantu ebintu byabwe ako kemuwulira ne bamala okubbako ettaka lyo ne bakugamba oba oli mutuufu oba ogamba gwe nannyini wano tugende mu kkooti. Bw'ogenda mu kkooti tojja kufuna bwenkanya baba bakumaze kubanga kkooti zaabwe. Na bino ebyokulonda bwe bamala okubba omuntu ng'awangudde bakujuliza kkooti. Oyo Jacob Oulanyah baali bamuwangudde naye yennyini yagamba balangiriemu Jacob Oulanyah. Era oli musajja wattu yali talina ssente ng'ateebereza anaavuganya atya n'omuntu agenda awaabe ate akole ki. Naye nga bamala okubba bakujuliza kkooti. Bakimanyi kkooti zaabwe kye bazigamba kye zikola. Bannayuganda ekintu ekyo mukitegeere. Nsiiba mbagamba wano enkya n'eggulo. Bw'oba omanyi olina ebyapa byo eby'amataka bitereke. Ebintu bw'obigobako ne fotokopi ne bigaana ekyapa ky'oligino kitereke. Awantu wajja kuddira nga wawo. Kubanga abasajja bo bakulina obukodyo bungi mbabuulidde bakozesa kintu kkooti. Bw'amala okukukuba n'akugongobaza ng'agamba genda mu kkooti. Bwe bamala okuggyamu amaaso bakuggyeemu enjala bakwokyezza paasi kkooti tejja kugamba nti weeyambula omubiri tulabe. Kiraba kigamba abantu bangi nnyo be batuusizzaako obuvune ne bamala okukuba ne bakumenyaamenya embirizi n'akola ki mugende mu kkooti. Eyo kkooti emukoledde nnyo. Mwe mumbulireyo nti nno wali otuuse mu kkooti ne bakubuuza nti ki kye baakukoze. Oba tugiremu essaati tulabe. Tebiriiyo. Naye ekigambo kkooti ya Museveni mukimanye n'okuva leero. Kubanga abasajja be bonna aba Museveni bonna bakozesa nnyo akagambo kkooti. Ne bwakubba agamba genda mu kkooti kubanga amanyi togendayo kufunayo bwenkanya naye kumalira budde. Kyovuddwa olaba bo bagezi nnyo bwe bamalamu okuva mu kkooti nga bagamba bwe tuba twazze omusango waki teyagenda n'atuwawaabira. Naye mbabuuza gavumenti ya Museveni ng'ogiropa mu kkooti ky'e Uganda. Kkooti bw'eba neekola ku musango omutuufu n'egusala nga bwe gulina okubeera ng'omanya kampeyini zinaatera okujja. Kati tugenda mu biseera bya kampeyini mugenda kuwulirwa abantu abasasulwa ssente zaabwe. Era nange senga mbadde nkyali Kampala nange babadde bajja kunsasula. Buli gavumenti be yatulugunya kati kkooti zigenda kuba zisala emisango. Mwe mukigenderere buli kulondayo kuba kunaatera okubeerawo kkooti lwe ziyimirira ku magulu gaazo ne zisala emisango awo egy'amangu mangu ebiki bano abasiraamu abaatulugunyizibwa nti abo babasasule. Naye nga amateeka bwe gatyo si bwe galina okuba. Kiraba kkooti yafuuka ya siteeti. Ye omusajja mugezi yali yazimba ekintu kye naye nga abantu tebakimanyi. Mugenze okugwa mu kintu kye ng'obudde bugenze. Ekisooka yatema emisaala. Yategeka emisaala gy'alina okusasula abantu. Tibamemba ba parliament balina kufuna ssente bwe ziti. Simanya ba Lord Mayor kati ebyo binayo n'ebintu byaziba abantu amaaso. Kiraba ebintu byabaziba amaaso ebintu ebyo ebya ssente. Kati buli omu abadde akolerera kufuna ssente.
ng'abantu ba wansi buli omu abadde abeerabidde bannange. Naye kiringa bwe bagamba nti ennaku z'omubbi zibeera 4 oba ennaku z'omutemu ziba 4. Kubanga nze ngenda ne mbagamba ebintu Museveni bye yakola mu nsiko era byafugiddemu abantu n'okutuuka kati. Bw'aba ayagala okutta era embeera yagiteekawo. Ayita mu mbeera yonna n'alaba nti akusaanyizzaawo. Neffe kibadde kituluma naye nga tetulina bwogerero. Awako obadde tosobola kwogera, tosobola kwekubira nduulu. Nze mbadde mbimanyi ng'era sipapira nnyo basajja bye bajja okwagala okubba amataka oba kukola abantu mbadde mbagamba batereke oligino zaabwe. Abantu oligino zaabwe bazitereke, gavumenti endala bw'enajja mugenda kufuna obwenkanya ku mataka gammwe. Naye no gavumenti ne bw'onooba olina buli kimu nga bazze okubbako ettaka tosobola kubawangula kubanga siteeti y'ebadde ebba amataka era yeemenyaamenya ebizimbe by'abantu awo. Mwe mubadde mukimanyi nti mwe munnyuka bwe muti abo abasajja bennyinnyini ababafuga ebibuga ebyo babirambula kiro ebizimbe byammwe era siteeti tewali kizimbawo kyetamanyi mu kibuga bajja kiro. Ne kati gwe Katonda n'akuyamba n'obagwako ne bakulengera oyinza obutaddamu kulabika. Kyenvudde mulaba nga abamu babalimbanga nti ekizimbe gundi basaddakiddemu omuntu. Okiraba oba obukodyo bwe mukyabujjukira. Kiraba ekizimbe gundi kubanga waliwo awali bbaasi gundi awo ku terminal bus awo we baazimba awo. Ekyo ekizimbe baakirambulanga ekiro. Naye abantu bameka abaabulira awo kigamba nga tebaagala muntu yenna ayogera nti awo twasanzeewo okukaaba banene bwe bati ne bwe bati. Abantu bangi baabuzibwawo naye nga abantu basobola kukikkiriza. Ettaka lyammwe balirambula kiro ne batandika okugamba gwe twagala onoonyereza awantu awo. Ogenda okulaba nga abasajja bazze batandise okwesiba ku ttaka lyo babuuliriza LC ani nannyini ttaka wano ani ne batandika okuyiiyayiiya obukodyo obukutwalako ettaka lyo. Eri mulandisi buli kimu bakisobola okukikola buli kye baagala. Mwe mwali muzeekaawo lwaki omusajja ayagala zi banka. Banka teyaziggala nti olw'okuba zaali zigudde nti tewaali ssente nga bwe baabagamba. Kwalinga kukwatirayo byapa by'abantu. Era byonna byonna ebyapa ebyo baabyeddiza yessaawa zino gy'ova olaba nga bo bakuguumiika. Ebyapa bye balina bingi ebimu ku mataka tebagatwalanga. Naye nga bwe baba baagadde ne bagamba tugende ka tunoonye poloti egindi oba Wakiso gundi. Muba muli awo nga bagamba lino ettaka twaligula n'ebyapa bino tulirina. Bwe batyo bagenzi bafiirwa ebintu byabwe. Naye nga bannaye bannayuganda muzuukuke. Essaawa eno buli omu alina okwebeereramu. Essaawa eno temutunuulira nnyo bantu boogera. Wabula ggwe omuntu wa wansi tunuulira saaviisi z'oyagala okufuna. Omukulembeze oyo gw'ogenda okulonda anaazikutuusaako. Ye omukulembeze abaddeko akukalakasa ebbanga n'ebbanga ebintu bye yayogera abituukiriza. Kiraba pulogulaamu ya Museveni esooka wadde naffe twali mu nsiko twabeerayo nga tetumanyi mu butanwa. Yatugamba tazze kufuga bantu. Alwanyisa Obote kuteekawo obukulembeze obw'okulonda. Kiraba abantu ne bamwaniriza. N'abuulira abantu ebintu bingi nnyo
ezo ze bayita 10 program netalinaako n'emu gyatuukiriza olaba okutuuka mu buyinza bw'ati yatandikirawo kuwakula ntalo n'agenda e Rwanda n'alwana oyo omukulembeze aliko n'amuggyako agenze e Burundi amuggyeko agenze e Zaire amuggyeko kati ezo zonna mubaleemu ssente bannayuganda senga yali azikozeemu n'azongerezaako ebintu bye yasangawo senga tuliriddawa ne kati abantu essaawa zino buli omu yeeraguza lujjo ebintu buli omu takitegeera mbeera gye tulimu ebyenzijanjaba abisse buli kimu akisse mulaba bo baali bateekawo pulogulaamu zaabwe abaana baabwe balwala bagenda bweru bo we balwala bagenda bweru bannayuganda muleme kulinda bakulembeze nti no babalagire kino mubalagire kino mwennaku luno mubeere eddoboozi limu naffe mu nsiko twaliyo naye ffenna tetwafa kiraba ffenna tetwafa buli kimu Katonda yakitegeka kiraba naye ng'enkuba yatuggwerangako n'onoonya n'ekyokulya nga tokiraba ne paka lwe twafuna amakubo ne tusobola okuvaayo bodda ku Luweero gye yalwanira gy'agamba nti Makka okaaba n'okaaba nze nali manyi bw'anaatuuka mu buyinza Luweero egenda kuba mata naye mba mugenze nga mutambula ne mulambula ebitundu by'omu Buganda byonna bye yalwaniramu bibi nnyo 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 ekintu ekyasinga okunyiiza ye yali alina okukolera abantu b'e Luweero era nze bwe nategeera nti si wakukolera abantu b'e Luweero ng'atandisa abantu ate okubajuliza Dr. Kisekka nti Dr. Kisekka gwe nawa ebintu byammwe n'abirya n'ateekawo ne kaguruupu awo ne katambuza Romas nti no ebintu baabiwadde Dr. Kisekka yabiridde naye nga Dr. Kisekka ebintu yabimuweerawa bwe yalaba nga abantu bamutadde ku nninga agenze yeeguluuminga atuuse ku kye yali ayagala n'agamba bwe muli kweka omulala kyolw'okuba naye mwamukweka kyekigambo kye yayogera kati essaawa zino e Luweero agenda alondamu bulonzi oyo n'amuyita n'amuwaayo miliyoni 10 oli n'amuyita n'amuwaayo miliyoni 5 ono n'amuyita n'amuwaayo miliyoni 2 naye abantu b'olondamu si be baafiirwa abantu bokka abantu b'e Luweero baagala kubateerawo n'ozzaawo ebintu nga bye byali kubanga buli ggombolola yaliko tractor nga bw'oba oyagala okulima oteekamu buteesi mafuta tractor n'ejja n'ekulimira w'oyagala amalwaliro gaaliyo emmwanyi yali ya ttunzi ebirime byaliyo ebivaamu ssente nali manya ebyo byonna agenda kubizzaawo nga bwe byali naye yasooka n'alimba abantu nti Dr. Kisekka ebintu byammwe abiridde nabimuwa kati olwo Abaganda abaaliwo ebiseera ebyo ne batandika okunyiigira Kisekka ne batandika okugamba Abaganda bazibu Kisekka olwamala okufa bw'ati n'agamba bwe mwankwekera temuli kweka omulala akakantu yakoogera nga kalaga tagenda kubaako kyabasasula naye omuntu bw'akufuula omusiru olina ekiseera naye wootuuka naye n'ogamba
bakadde bange abeeruweero musirikirire omusajja oyo. Mu kalulu teri agenda kubeerayo. Njagala nnyo abantu b'eruweero mumubbire akalulu. Era nsaba Mukama akituukirize ekintu ekyo nga bwe nkyagala. Nze muliba munkoledde olunaku. Mumunkubira akalulu nga kangi. Amanye nti n'omuntu bw'asirika taba musiru. Abantu abadde agenda ababuzaabuza. Kati naddira ono Sserwanga Lwanga. Afande Sserwanga Lwanga. Era nabo n'agamba nti abantu b'eruweero yamukwasa ssente agende ng'abazimbira factory z'emmwanyi. Era ku kampeyini ze naliyo ng'abuuza abantu baŋŋambye olina ekyuma ky'emmwanyi. Nange byonna siyaasa. Ne bannayuganda owakibunange omusajja ye kyebulanga oluusi mbagamba oba Museveni alina musawo ki. Simanyi musawo wa mukolera kubanga abantu abalimbi. Nze ebintu ebimu bibadde binnuma nga mbimanyi ndaba alimba abantu. Ningamba abantu bannange bano balizuukuka ddi? Buli luvannyuma lwa myaka 5 n'ajja n'abalimba. N'abagamba kino ne bakuba mu ngalo. N'abalimba kino. Mwe mumanyi lwaki abantu b'omu kyalo tayagalirayo ddala munnabyabufuzi yenna abazuukusa. Tayagala muntu yenna n'asomesa abantu ba mu byalo. Ako yakafuula kattiro. Era abadde alwanagana nnyo n'abantu abali mu bubugabuga, mu capital city, mu bitundu ebirala. Nga ffe yasalawo kutukuba tiyagasi, kubakuba miggo, kubalemaza. Kati nga omuntu w'omu kyalo bw'olaba ekiri eno kyakola abantu mu kibuga capital city biki ng'omuntu w'omu kyalo atya. Naye obwo bwonna bwali bukodyo bwe. Eyo mu kyalo mwe yabateerayo ba RDC era n'abawa n'amateeka. Ba RDC omulimu gwo bagukoze ogw'okunyweza omuntu w'omu kyalo okubeera nga tewali muntu n'omu amutuukako ng'oli wa opposition. Opposition babadde batuuka mu biseera bya bululu era ndowooza naguno nga bwe guli. Nkiraba. Lwakuba kati eno ligimu eriwo ewaguza lwa mpaka. Katonda yatuwadde omuntu bannange. Naye nga buli kimu kyemmanyi kisoboka. Bano abaana bo bagezi tebatudde. Naye awo Museveni wabadde asinga okukubira abantu. Nga bo mu kibuga abassa miggo, abakuba, babateeka, abamenya embiriizi, abakola ki, abasibira mu makomera. Nga yamanyi mu kyalo kiri malidaadi. Naye kati naye waali essaawa zino akankana olukankana. Atya. Kubanga amanyi abantu abalimbidde ebbanga ddene. Omuntu w'omu kyalo ne batuuka okumutwalira mu ddwaliro gy'alaga mayiro 7 naye ng'ali kagaali. Oluusi n'afiira mu kkubo. Nze nange maama wange lumu yanfaako. Namusangawo mu kirema mu ddwaliro. Naye natunuulira bwe yali yeebase. Maama awummule mirembe. Naye natunula bwe yali yeebase ku kitanda. Kigamba mu kifo ky'okumusaasira obulwadde. Nasooka nentunuulira eddwaliro. Ne ngamba kino ki kye tuliko? Nga kuliko akafaliso katini. Era maama namukwata ne muteeka mu mmotoka gye nalina ne muleeta mu ddwaliro, muleese omusawo wange ankolako
naye tusasobola kumuyingiza mu ddwaliro. Omusawo agenda okumukwatako nga ngamba ono takyasoboka, yawedde dda. Era namuvuga buvuzi ne muzzaayo mu kyalo. Naye abantu b'omu byalo eyo yonna y'embeera gye bayitamu. Nze ayogera nammwe kyantuukako. Mayiro 7 omuntu gy'agenda okufuna obujjanjabi. Naye wadde ne panado teri mu ddwaliro bw'omu byalo. Tewali na sayini yonna eraga nti lino ddwaliro lya kyalo, nti lino ddwaliro lijjanjaba bantu, kubanga ebikozesebwa tebiriimu. Nze ekimusinga okumalamu amaanyi kwe kuwulira abantu abamu nga bagamba Mukama y'alimanya. Mukama y'alimanya. Mukama y'alimanya paka ddi bannayuganda. Museveni bw'ali wangaala nga pulezidenti wa Cuba, mulikola mutya? Mumubeera obuseera nga mugamba nti Mukama y'alimanya, Mukama ye yamuleeta era y'alimuggyako. Abantu ffe tulina okweyamba. Ekisooka Museveni abadde mugezi nnyo. Yasooka bannaddiini bonna n'abateeka mu nkwawa ze. Era babadde bakolera ye. Ne bayimirira katuuti okwogera. Babadde teboogera bigambo bikuzzaamu maanyi. Wabula biseera ebisinga boogera nnyo ebigambo ebyo ebikumalamu amaanyi. Mwe mutunulyemu makyaki agamu agali gakakanyadde nga tegamuwuliriza kye yagakola. Yagasindikamu abasajja ne batandika okugamba gundi babadde bamuwambye omusumba w'egindi. Ono abadde yeesibye olubugo, abadde agenda kukuba omusumba w'egindi. Kati essaawa zino bakyabyogera. Nyininyini buzannyo bwe. Kiraba. Ye abazannyira ku bwongo. Kati era ebintu bye yakola ebyo byonna bye yakola, bannaddiini baakendeeza omuliro. Kyemudde mulaba nga buli gwe bakuba okumumenya embiriizi bavaayo buvi ne bagamba abantu bannange nammwe temwekalakaasa, ne gavumenti nammwe mukola kibi nnyo kye mwakoze okukuba omuntu okumumenyaamenya. Naye nga tebatunuulidde, tebasobola kwogera nti gavumenti y'enkyamu. Bayite eno bwe bati. Eyo lolo gye yabawa. Omuntu wa bulijjo tekyali asobola kwogerera mbeera gy'oyitamu. Gw'olina okusitula eddoboozi, naye nga n'eddoboozi awaka ndimanyi teririiyo. Ekikulu kya byonna kaluluko okubeera nti omanyi gw'ogenda okkawa. Kiraba. Akalulu mukawe Bobi Wine Kyagulanyi. Mukkirize okukyusa obukulembeze obutali bwa mmundu bannange. Uganda bw'egenda okugenda mu maaso, ate buli kimu mujja kuba mukifuna. Zino ensi ze tuddukiramu muziraba ekizituusiza wano we ziri. Tekyali bukulembeze bwa mmundu. Kati mwe mutunuulire ekiri emmali. Omukulembeze waayo naye abadde abalimba korona. Babakubye ekibooko bakoze eki? Nese babale takafudde kazannyo. Nga buli gwayagala okuba ku kibooko amukubira mu korona. Bw'ayagala okutta abantu abatta lwa korona. Naye nga tebafuna na buyambi.
paka lwe basitukiddemu ne beeyiwa ku ngu. Ekyo nammwe bannayuganda kye mulina okukola. Temulinda bakulembeze nti simanya ninda omukulembeze wange ambuulire. Nedda. Musitukireemu. Nze mbagambye ku luno ensolo ku kizigo kweri. Musabe bulamu bwokka naye nga buli kimu kisoboka. Omusajja agenda kuteekawo abantu bangi nnyo abakyukakyuka enkya n'eggulo. Leero ayogere kino, enkya ayogere kiri. Ebyo ebigambo bannange essaawa zino bannayuganda temubiwuliriza. Waliwo abantu abagenda okutandika okwogera. Museveni mulungi nnyo naye baakola nabo babi. Oyo omuntu tabakyusa. Abamanyi omulanga gwe muliko nti mutuufu. Ebyo babitubuulidde ebbanga ddene nga buli we bajja okwogera bwe bati nga bagamba Museveni mulungi naye bano baakola nabo be babi. Ani abalonda? Ye Museveni yababba amagezi yeekwese mu bitongole byeyeteerawo. Yeekwese mu kitongole ky'amagye, yeekwese mu ISO, yeekwese mu poliisi, yeekwese mu bana ababbi b'ettaka. Buli bitongole byonna bye mumanyi ebinyigiriza omuntu wa bulijjo, Museveni abalagira ekyokukola. Era kiro tebava wuwe, bamala kufuna oda gy'ali. Ne waba ayagala kwavuwaza eyo gy'ayita. Kati wuyo abadde alwanagana n'oyo omwana omuyimbi Kyagulanyi Ssentamu. Naye amuyise mu buli kimu. N'ayitako mu State Council bamubale emisolo, n'ayitako mu Revenue emubale omusolo. Obwonna bwonna bwe bukodyo bwe. Bwe kasita obugyayo enjala oba n'olangirira nti ogenda kumwesimbako ng'akukubisa buli wamu. Ebyo ebitongole byabadde akozesa. E Kampala tewali kitongole kikolera muntu wa bulijjo. Ebitongole byonna bina bikolera muntu omu. Naye nga si ze gavumenti ezo ezaaliko wadde ziri bagamba nti zaali mbi. Gwe wagendanga mu ofiisi ya minisita ng'akolera ekintu ne kikutuka. Bannayuganda bannaye muzuukuke. Embeera gye tulimu ngimanyi si nnungi. N'omuntu atufuga alinga atandika obutandisi. Ate ebintu bingi nnyo bye bagenda okuteekawo. Mwe ddala abantu abali mu byalo. Gy'amanyi nti talina buwagizi. Balina okubateekamu ababbi. Balina okubateekamu abatemu, abakubi b'obutayimbwa. Ebintu ebyo mutambule nga mubimanyi. Naye mu abantu b'ekitundu ekyo ekyalo mulina okwekolamu security eyammwe. Kubanga poliisi ebyo ebintu ebimanyiiko. Era bwe munaalabira nti poliisi ebintu bino ebimanyiiko, ekisaawa ze banaakutulugunyizaamu n'omala ogenda ku poliisi ojja kusangawo wa poliisi ogwo omu oba bakugambe nti emmotoka teriiwo futa. Ebyo poliisi ebimanyi. Era obwo obuzannyo poliisi babuzannyira ku poliisi. Nti era tugenda mu kitundu gundi naye abantu bwe bakuba enduulu mukole bwe muti ne bwe muti. Baba bakimanyi. Babikola kubatamya kwesalirawo nga gwe omuntu wa bulijjo. Ebintu bingi nnyo bigenda kubeerawo. Bajja kubasaayira emmere. Ogenda okuzuuka ku lusaaye. Eteme ebisolo byo. Ebyo byonna bigenda kwongera kanga bantu. Kubamalamu maanyi. Naye mulina okwesalirawo kye mwagala ku luno. Oli bulungi. Gwe weeraba oli bulungi. Embeera gy'olimu olaba nti ekuyamba.
embeera gy'olimu olaba nti ekutwala mu maaso ne famire seemu byonna. Era ffe abamu twakomayo. Kiwulira. Kino kirowoozo kyempa abakulembeze mwenna gye bali ku gurawundi. Abantu mubabuulire ebintu gavumenti byerina okubakolera. Era bannange nkomyewo wayalesi yange intaneti ebadde eruuzinzeemu. Naye kye mbadde nsaba abakulembeze bonna abali ku gurawundi ddala abali awaka. Abantu temubabuulira history abaddewo. Mba mwogera history mukoneko katono. Naye abantu mubabuulire gavumenti ebadde ebabbirawa. Ddala eno gavumenti ya Museveni ebadde ebabbirawa. Gavumenti erina kubakolera ki? Bw'ogenda mu ddwaliro osangayo eddagala gye riri. Abasawo bakukolako ng'omulwadde bwe yandisaanye okukolebwako. Abaana bo basoma amasomero malungi. Abantu mbalage ebintu ng'ebyo omuntu wawansi by'ayagala okumanya. Abantu temubajjuliza nnyo history. Amanyi history ne Museveni naye gw'abadde akozesa okumalamu abantu amaanyi. Mwe muwulira abantu bonna bonna aba movement we babeera ku maleediyo. Bakozesa nnyo yo history. Abo ne bwe beegatta twabamanyiire era tubajja kubawangula. Eyo history aba amalamu abantu amaanyi. Mu abantu mbalage change egenda okubeerawo. Ate n'ekirala bino ebyokwegatta ng'ebibiina byonna ne byegatta ku Bobi Wine oba Kyagulanyi Ssentamu kirungi nnyo. Kubanga nze njagala mbabulire ne Museveni mu lutalo mu nsiko teyalwana bwomu. Museveni mu nsiko teyaliyo bwomu. Mu abataalaba ku Museveni kambabuulire kino. Museveni yeegatta ne banne be yasangawo Bakayiira, Nkwanga. Bonna ne babeera omuntu omu ne basobola okufuutula Obote. Museveni nga ye omuntu omu naye yali tasobola kuwaŋŋaŋŋa Obote. Ne kati wa movement essaawa zino avumirira okwegatta tasobola kwogera history ya Museveni gye yayita okujja okubeera omukulembeze. Bannayuganda okwegatta ge maanyi. Teddayo omuntu n'abalimbalimba ne bababuzaabuza nanti kati oyo okwegatta abo tebalina mulamwa. Okwegatta ge maanyi. Naye kyesiwagira ye muntu yenna okujja ate n'ayagala yeesimbewo nga si Kyagulanyi Ssentamu. Kuba essaawa zino yaliko. Oyo tetusaana na kumukubako kalulu. Abalala bonna bonna balina kumwegattako bwegasi. Mukiwulira. Naye nga bannayuganda ekintu ekyo tebaddawo ne babalimbalimba. Ebyo ebintu kati bye batambuza. Ne babeera ku leediyo mwe muwulirize nnyo abantu ba movement buli we babeera. Bavumirira nnyo okwegatta. Kubanga Museveni akimanyi nti okwegatta gaba maanyi. Naye kati ye bw'amala okubba kyekintu kyateekawo nti ne bwemwegatta nga balina engeri yawo gye bagiregerera awo abantu basobole okuggwamu ki amaanyi. Naye mbabuulidde ekintu kimu, ne Museveni teyajja yekka mu buyinza. Yeegatta n'ebibiina bye yasangawo ebyali birwanyisa Obote ebiseera ebyo. Era baamala kutuula naye ku mmeeza ne babeera n'ekirowoozo kimu kya kununula ggwanga. Naye ye Museveni kyesigenda kumwerabirako nti banne yabeefuulira. Mukiraba. N'atandika kunyiga omu kw'omu paka we yabamalawo. Mukiraba. Kakyova olaba nga abadde ye alwana nnyo abatemeetememu. Kyebudde mulaba nga abantu we babadde bababbako amataka babaga babbirako mu disitulikiti.
kati nga we mukono we baba bamubbako ettaka gwali eno simanya tosobola kukubira nduulu ku we mukono nga mugamba ab'emukono bwe bamanya ebyo byabwe ab'eggulu we baba bbako amataka nga weno mu Buganda agamba ab'eggulu be bamanya abo beerwaneko bwe yagenda okutta abantu e Kasese okiraba buli omu yagamba ndooza omumbere gwamusinze lwaki yadde awakanya gavumenti byemugamba olwo abaaba balina era kino kyabadde yatambuza nkiraba kubanga buli omu abadde amunyigira mu disitulikiti ye kubanga olwedde yateekawo enkola mwe ne mujyaniriza ne mugikubira ne mu ngalo n'ensalo ne bazitema akantu kabadde kamukoledde nnyo nga bwe bagenda eri ne batta abantu mu abalala muba mugamba kyayogera sena gavumenti gyebadde wamubadde mugitwala butwazi kubanga nammwe mulinda lwammwe ate nammwe olwammwe bwe lutuuka ng'ate nammwe mwekubira endulu naye nga temulaba abakolaki abayamba bannange mufuukwe muntu omu bwe tunaabeera muntu omu tujja kusobola naye nga ku luno embeera si yegenda okubeera ng'eya bulijjo gye bagenda okubabuulira simanya 2016 simanya mu 1000 eyo hisitole mu muveeko kino ekiriwo kirala ku bibaddewo okuva Museveni bwe yava mu nsiko tabeerangawo na mbeera ng'eno eriwo kati nkiraba ebisinga byonna ayiiya biyiiye kati agenda kuyiiya nnyo naye nga ggoolo yeemu gyokka gye mmanyi ya butemu ettemu lyo lijja kuba lingi kubanga yaawo bo mbakakasa abantu bagenda kubabuzaawo abantu bagenda kubayungako emisango ayinza n'okuteekateekawo bugurupu bw'abayeekera ekintu ekyo abadde akikozesa nnyo n'ateekawo ADF eri eggulu nayo n'ateekayo obubiina bw'abayeekera naye ndowooza nga bwe bagamba nti ennaku z'omubbi zibaana kati biyinza okuba nga ebyo tajja kusobola kubizzaawo naye katutunule kubanga nze ndaba byebintu byokka kati ebikola ki ebisobola okumutaasa naye nga nsooka okukuutira bannayuganda bonna embeera yonna gye mulaba etabaddeewo embeera gye munaalaba ng'erimu okusima ennyumba zammwe ekiro embeera gye munaalaba nga mulimu okutema ebisolo byammwe ekiro okusaawa ensuku okubaggyako amataka gammwe okubabbako amataka okubookyera mu nnyumba oba okubagoba mukolera oba butalo oba kukola ki eyo siteeti yegenda okuba nga yeebikola egezaako kubanyigiriza bagezaako okukolera mukulembeze kampeyini omukulembeze agenda okujja kulaale mu kifo ky'okwogera byagenda okubakolera mutandike okumuloopera emisango atandike okugamba ebyo saabimanya muddewo mukole mwerabire ennaku gye mubaddemu talina nnyo kampeyini z'akola kampeyini zeezo nzibagambye bannange bwe naafuna akadde nja kujjanga nange mbeeko ettaffaali lyennyongerako bwe nfunawo akadde nga nzija ku mukutu nange mbeeko ettaffaali lyennyongerako ebigambo tubyogera naye ggwe rondamu kimu kyolaba nti kisobola okubako ekisobola okwongera ku ttaffaali ly'ensi yaffe Uganda. Amannya n'eddoboozi nze Kanyike Elisa. Sooka okwebaza bonna abantu mwenna ababadde ku online abadde bawuliriza naye nga nsabira nnyo ensi yange Uganda okulaba nti embeera eno yonna gye tulimu eggwaawo era mbaagaliza okubeera nga mukyali balamu. Akume tunaddamu nate mbeere bulungi. Bye bye.